Kaakati oyo omwana gw'olaba omuto atudde awo ayogedde engeri taata we gy'aleetamu emirambo ewaka ne bagirya. Omwana ayogedde nti kituufu tulya ennyama y'abantu era tulya abafu, tulya emirambo. Wabula bulijjo naffe tetumanyi nti tulya abantu. Bulijjo tulaba tubeera twebase, taata n'afuluma ebweru ekiro. Taata bw'agenda Tugenda okulaba ng'akomyewo n'ennyama. Kati bw'aleeta omulambo ewaka, agutuusiriza mu kiyungu n'aguteeka waggulu mu kibanyi gy'agutereka omulambo ogwo. Kati taata bw'aleeta, ayita maama n'amugamba mukwano namaze dda okuleeta eby'enkatika. Maama ng'alyoka agenda ku mulambo ogwo ng'alyoka agusalaasala ng'aguteekateeka okukolera famire ekijjulo. Era omwana agamba nti ennyama y'abantu eno ebadde esinga nnyo okubawoomera nga bagiteeka nnyo mu binyeebwa mbu ewooma nnyo ng'eri mu binyeebwa era paati esinga okuwooma ku muntu bbina omanyi n'abazazi sebo nabo balina ebitundu bye bawoomerwa bawoomerwa ebbina kati abaana babadde awo ekiro bagenda okuwulira abantu b'oku kyalo nga beegugunze Abantu nga bagamba gundi musezi alya abantu. Waliwo omuntu eyalabye taata wa bano abaana nga yeetisse omulambo. Nga yeetisse omulambo. Waliwo eyamulabye n'alyoka atemya ku bantu b'oku kitundu nti gundi alya abantu. Baagenze okutuuka mu maka ge nga waggulu ku kibanyi gy'assa emirambo alinayo abafu bana. Ng'alinayo abafu bana b'atannaba kulya ng'abalala yabasazeesazeeko nga yabalyalyako dda. Omwana byonna abyogedde, taata we amuwaddeyo talina kye yeegaanye, akkirizza nti abantu balya. Gwe sooka omutunuulire emimwa. Ono omwana nze sobola na kutuula naye oyo mulabe bw'ansiiga ekitambo. Gwe sooka omutunuulire emimwa. So ali ne kigatto wange abaddewo okuba nti ate antuusaako amawulire gonna. Njagala nkutuuseeko ebigambo by'omwana ono omwewulirireko. Atalina nno mu kamwa ku nsonga y'okulya abantu abyogedde buli kimu engeri gye babalyamu. Taata y'ayigga ye n'aleetera famire. Bw'aleeta eka ng'alyoka akwasa maama, maama ng'alyoka ateekateeka ng'afumba ennyama eno nga bagirya. Naye ebadde esinga kubawoomerwa mu kinyeebwa, ebadde ekola era ne ku Idi ewedde Kyali kijjubi ewaka kubanga baalira ddala omuntu ono gwe baalya yali musava ate nnyo. Omwana abeeyogeredde. Kiri Uganda. Vidiyo nkusaba ogimpere ka like. Vidiyo yiiyo. Banyabo ne bassebo, ntwala omukisa guno bagamba obwedda mwena abagendera ku pulogulaamu etwabaddeko ey'omusajja gwe bakutte n'obugumba bw'abafu gwe bakutte nga musezi eyabadde ali omuntu omulamu ne bamukwata n'atalya mu mbuga z'amateeka. Kakati nno nyigiriza nga ekisoboka ne nfuna omu ku ba famire ye era nga ndi wano ne mutabani we ngenda kubeera mubuuza ebibuuzo ng'atuddamu. Gyebaleko ssebo. Kale ssebo naawe gyebale. Kaakati ssebo kye twagala osooka okumanya taata wo bulijjo afuluma ekiro oba bulijjo musezi nga mukimanyiiko nga mwe aba famire? Ah, bulijjo tetukimanyiiko naye nga taata afuluma ekiro entulooza agenze mu bbaala kunywa ku walagi n'abeera awo n'akomawo ku makya n'ennyama n'agiwa maama n'agikalirira n'agifumba ng'ebiseera ebisinga tugiteeka n'ebinyeebwa ne tulya waliwo ne wetwagirya ku yidi naye nga bulijjo tetumanyi nnyama gyagijja kati egyo twabadde tuli awo nga twebase tugenda owulira abantu baguluba bayomba bakaayana mhm, tulowooza batanga ejala gyanywamu ku waragi tulowooza batamidde ali ne batamiivu bane tugenda owulira uno omusezi bulijjo gundi musezi tugenda ofuluma nga taata gwe bagamba nga mbu abamukutte aguluba n'omuntu amuteeka ku kibanyi nga yenna alina wano enkovu amusazeesaze naffe kiyinza obba kiri bulijjo tulya ennyama y'abantu nga naffe tetumanyi taata yagitusiigamu ekitegeeza bulijjo mulya bulijjo tulya nga naye temukimanyi nti naye nga tetukimanyi nti bulijjo tulya nnyama y'abantu eyo gye temukimanyi nti mulya nnyama y'abantu mm. kale nno twebaza bwenna wedde abekumidde kweno pulogulaamu ebadde paati 1 tugenda komawo ne paati 2 tweyongere okutegeera ebigenda mu maaso Kati bano abaana amuto agenda tutambula amukwate amulye kati ono asobola okwerwanako. Abantu abaliwo banafu nnyo tebasobola na kumenya nnyumba ye kugiteeka ku ttaka. Abaliwo banafu nnyo, tebasobola kumenya nyumba ya musezi gissa ku ttaka. Tebalina maanyi yadde, naye nga twandigiyiye ku ttaka, naye banafu tebasobola gimenya, baatidde. So mbadde nsaba mufune ensuulu n'embazzi tugiteeke ku ttaka, naye bo baatidde, kyekituufu. Aliridde abantu ebbanga, nyongera okubategeeza nange yangobakola kuba nali nziruka nnyo. Ensonga nno zeezo. Ate poliisi terina kyegenda tugambayo wano woolaba naffe tuli gumi, tetugenda babanja omuntu waffe. Poliisi emaze okutuuka, poliisi emaze otuuka ewali omusemu, omusezi, soli manya omusezi era mutemu. Poliisi yemaze okutuuka kulaba musezi ali abantu. Bannaye, bannaye, ennyumba tugiyiwe, kireka alya balamu. Ono ono omusezi ali sharp, asaza kimu. Bannaye, banne, tuli wano kiri gumite. Ensonga nno zeezo, wetuli ku gulawundi, mubeere wano. Tulina olaba ku buwanga, mubeere serious. Mbatwala kati ewasembayo wali akawanga. Ngadda mu baani? Ensolo ebeera mu nsolo, ensolo ebeera mu nsolo, emisolo gibeera mu misota. Nze mawulire. Twagala kumanya babadde babeera nabo. Oba naawe. Ajati, lwaki okwekerera omusezi? Ayogere. Lwaki omukwekerera? Kaakati mwe abawakana mbu abantu tebalya bannaabwe, byebyo. Ate munnange, ekikuwunyisa kwona omusajja omusezi gwe bakutte, ye ssebo tasosola, ali abalamu n'abafu. Abantu b'oku kyalo bwe batuukidde okwegugunga nga batandise okweraliikirira, tebakyatambula, beeraliikirira abaana abo b'okutaayaaya ng'omusajja ono ayinza okubaliiranga abaana. Waliwo omusajja gwe yabadde agenda okulya omulamu, era baalwanaganye naye, baalwanaganye naye lwakubanga omusajja oyo akatambi ke kambuze, kambuze, nakafunye naye ate mu ssimu nkanoonyezaamu nga sikalaba. Omusajja ng'ayogera naye, omwana ayogedde ebintu ne ŋŋamba Allahu akibar, maswali alaihi wasallem. Omwana ssebo ye agamba bo bulijjo tebakimanyi nti balya nnyama y'abantu. Omwana akimanyi. Kizibu nnyo okubeera ewaka nga taata musezi, ng'abaana tebakimanyi nti taata musezi. Kizibu, kizibu. Ono omwana akimanyi nti taata waabwe musezi. Ate n'ekisinga okwewuunyisa nti abantu b'oku kyalo abaana tebalina kye babaagaza, baagala musajja taata waabwe kabwejumbira n'omukazi. Era omukazi bamukutte, taata adduse, taata yadduse, maama bamukutte, abaana bali awo bo. Naye n'abaana bwe banaakula bajja kulya, kubanga balina otigomya ekyalo. Eno famire balina kugikwata ne bagigoba ku kyalo bonna, ne bagenda ne bava ku kyalo, ne batambula ne bagenda. Naye ky'osiga ky'okungula. Taata bw'aba abadde musezi, n'abaana bano balina okuba abasezi, balina okulya abantu. Kizibu nnyo omuntu okulya ku nnyama y'omuntu n'okola ki ne kiba nga tekikuliimu. So abaana bano balina okuliira ddala abantu. So n'olwekyo omwana ebigambo byayogedde mubyewuliriddeko. Gwe nga bwokera ku makya n'ogamba nti owoomerwa akabuzi, owoomerwa akakoko, owoomerwa kanyama k'ente, ne bakakuteekera mu kinyeebwa n'okalira ku ttooke, munnange ne bano bawoomerwa ennyama y'omuntu ng'eri mu kinyeebwa, ewooma eri mu kinyeebwa. Omwana abyogedde, awaddeyo taata we. Ozannya n'okuzannya, ozannya n'okuzannya. Nze nagendako ko mu kyalo lumu okuwummula ewa jjajja wange eyo emityana. Nafuna mukwano gwange, kubanga ewa jjajja wange eyo nasomerayo mu kyalo, nabeerayo ko ndowooza oba bbanga ki dda, bbiri ndowooza musanvu, 27, 2007. Nabeerayoko mu kyalo eyo ewa jjajja kati nabeerayo ndowooza omwaka oba gwawera sijjukira bulungi naye nga nasomerayokko ttaamu ndowooza yali emu eeh ttaamu emu oba bbiri infact no nnyinza obba n'omwaka nga gwawera naye ebbanga lye namala mu kyalo eyo nafuna mukwano gwange ku ssomero kati nga bw'omanyi amasomero g'omu kyalo waakava Kampala oli fresher ku kitundu Nze yali ku ssomero nzeka nga nze nnyambala engatto. Nafuna mukwano gwange baali bamuyita Kyagera. Twali bagezi mu kibiina nga nze ne Kyagera ffe bagezi. Bwe mba sibadde wa first ye abeera first nga tutambulira awo babiri nga bwe twekompiitinga. Twakwatagana nnyo ne Kyagera oyo. Twabeeranga tutambulanga ffenna era mu kyalo eyo yanjigiriza okunoonyanga ffene nga tuva ku ssomero. Tulina n'omwana omulala eyali omukwano gwaffe baali bamuyita ndowooza Richard. Kati nga tuli basatu tutambula basatu nga tuva ku ssomero ne tugenda ne tutandika okunoonyanga ffene mu nsukusuku nga w'omanyi emize gy'omu kyalo. Munnange Kumbe essomero likimanyi nti family ya Kyagera basezi nze simanyi. Era mbu olunaku lumu muganda wa Kyagera ono yaleetako ko akagalo mu konteyina nga kalimu omuceere akagalo baakalaba nga kali mu konteyina nga kali mu muceere akagalo nze naakajja simanyi Kyagera mmufudde mukwano gwange tutambula ffenna tusumbuwa obuwala ffenna buli kimu nga tukikola ffenna. Munnange ntandika okuwulira oluvuuvuumo luno nti nno oyo nno gw'oliko ewaabwe basezi, k'olyetantala n'ogenda ewaabwe oliiriddwa. Natandika okweraliikirira ng'omuntu, omukwano gwe nalina eri Kyagera ne gutandika okwesalikako naye nga bw'omanyi nga sinnaba kukakasa ewaabwe nagendayokko. Naye natuuka mu maaso ga taata wa Kyagera mu butuufu amaaso g'oli omusajja nga galinga ga musambwa. Taata we ng'amaaso galinga ga musambwa ng'alina zino enjuba nga za bbulu nga za bbulu ne baŋŋamba k'oli katanda n'oyingira mu nnyumba eyo tolifuluma era olunaku lwe nagenda mu Bakyagera nakoma mu luggya twava ku ssomero ne tuyitayoko biki ne tumala ne tuddayo ku ssomero nga bandabula Naye nawulira ebigambo bingi nnyo ku oli omwana. Sijja kukulimba, naye ebigambo ebyaliyitiŋŋana nga ku ssomero yabiwuliranga. Baali ba, yali mwana mugezi. Yabiwuliranga ebigambo ebiyitiŋŋana, ng'akimanyi nange mbimanyi. Naye oba bo baabawulira batya? Nze tebaagezaako kundya, naye nabeeranga naye. Kagamba, natuuka ekiseera ne ntandika omwesalako mu butufu nga ntya, nga ntambulira mu kutya. Nga taata wa Kyagera alina amaaso eh, nga gatiisa oli omusajja maama. Naye oli Kyagera yali kyali wange nnyo nnyo nga bw'okiwulira ng'obuwala tubusumbwa ku ssomero ffenna biki. Naye muganda wange omusezi omusezi tabereka naye kubanga essomero lyonna lyali kimanyi nti famire y'Abakyagera nsezi ate nga nze bandaba Naakava e Kampala nzenna nzenna mbuguumira ne baŋŋamba oluvuvumo nnaluwuliranga era nnatandika okumwesalako mpola. Talina kintu kyonna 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 kye yali azzeemu okumpa ne nkirya era nga jjukira abaana ku ssomero basiba emmere nga nze sirya bintu bya mukwano gwange Kyagera aa bwe ndiiramu omuntu era saabiryako saalyako ku kintu kyonna naye omuntu omusezi omulaba nga n'odduka. Nze nneewuunya. Ate munnange abasezi bano balina ssebo part ze bawoomerwa ku nnyama y'omuntu. Nti nga w'okeera ku makya n'ogamba nti nze ku nkoko mpoomerwako ekisambi, kati nno naye ku muntu awoomerwa ebbina. Ebbina lino lirina engeri gye limuwoomeramu amatu n'ameketa n'abwatuza. So embeera yo bwetyo bwetambula. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti mugoberera mubeere bulungi. Omukama Katonda abankuumire, abankolere obulungi obutagambika. Mweraba.